abasebo ne banyabo indi wano ne muzeyi Matia Muteba eyeddira embwa musanze munanga ava ku mirimu gye era ali wano ateekateeka kwefumbira ndowooza enku muziraba musanze mu kaseera kano ng'ekituufu kiri nti akasana keememula okufaananako akanaazuukusa kaweekwa eggango muzeyi Matia Muteba musanze alina akayimba kayimba muzeyi njagala oyimba akayimba ako ng'ositula eddoboozi abantu basobole okukawulira nekereza lugendo situle nayo mukulu nanyini joba nkerebende iye nekereza lugendo sigende nayo mukulu nanyini joba nkerebende iye wekereza lugendo totuke nayo mukulu nanyini joba nkerebende iye kati muzeyi olwo luyimba olwo luyimbwa ddi olwo nyimba za mandwa abaganda yo basamiranga ng'embuutu ng'evuga soko okadde mukawo ate kankutta omugamba nekereza lugendo situle nayo mukulu nanyini joba nkerebende iye nekereza lugendo sigende nayo mukulu nanyini joba nkerebende iye okawulira nkawulira n'ebisoko byako ebiraya yeje ebiri kwabo ababa bazizizizi wasamirako muzeeyi tewasamirako naye waziwuliranga eri abasamira nze kyaŋŋaana okulumbagana ebyokusamira obiyingiramu ennyo taata yankotoggera singa yeesiba ku baganda be emmandwa nnyingi nnyo eziriyo ezaffe ezaab'embwa naye tezirina ntandikwa kwe zitandikira era kyovudde olaba bwe bwavu bwe tuliko muzeeyi ekitegeeza oba tosamidde obwavu bukuluma waliwo empewo zo ez'obugagga era ezikukuuma n'oba ng'ozaaniriza n'oba ofunye ekirungi ate bano abagamba abantu nti Yesu yakira ebisigadde ebyo byonna mu bisuule mu muliro obagamba ki anti abo babawubya olw'okuba nga mwagala ebyokufuna ne mugenda mufuna biri ne muddira ebintu bya bajjajjammwe byonna ne mubikwata ku muliro oyo omusajja akugamba yali akutta ekibiriti n'ayokya ebintu byo bw'obitwalayo akugamba nti ekibiriti kiikyo gwe aba abikumako omuliroobikumakomulirogwe oboneebonenga gwe awo nno munnange bintu bingi era ebintu bingi mufubye okwagala nnyo okubitereeza naye bannammwe ebo gye mugenda abagagga abo ababapiika esente ne mujja ne mutunda ewammwe mulabye ennaku ekiseera kijja kutuuka kitegeeza abaganda edda bwe baaterezanga lubaale waabwe era n'obwavu kyabanga kizibu nnyo baba obwavu bwabangawo ate obwavu ne bwolikola otya ne bwolikola otya ne bwolikola otya obwavu bwadda nga ne Yesu waali abantu bonna tebasobola kuba bagagga ne Yesu ye Kristo yalina obuyinza yazimba ku nnyumba ate yagizimba era atambulyanga ne mu lugabire kati naawo obwavu ye Katonda alina essavu ly'omuwamwa okubeera naye ate tekigaana butatereeza bintu byammwe mu kifo ky'okgenda gy'osuubira okufuna obugagga ne bagamba nti ebyewammwe bikwate byonna obyokye obimalewo ate jjukira nti bw'oba ogendayo olabye bw'otuukewo omusajja oli n'agamba nti watuuseeke wajjajjaawo mu butuufu olyokojje wange n'abagenda okuyingira obwafaaza oba obwawule bagamba omale okutuuka ewammwe gye bakuzaala tosuulayo kituufu naye mmwe ne mugamba nti mmwe kubanga mugenda n'oli naye nze okwagala n'otwayagala okuba Katonda w'e Butonda tojja kunemmalako nebatizibwa sigaana nebatizibwa nsoma naye nga seerabiddewo abasebo ne bannyabo oye muzeyi Matia Muteba nakugamba omwami ono ali eyo oba munnange osobola okumusibirirayo entanda
ye kintu kyonna oba ngoye oba koti oba oba kanzo musajja ono mumanyi wa bintu amanyi ebintu bingi nnyo so buli we mutuukako abaako n'ekipya nagamba oyita kasalaba oyita ku simu yange kasalaba 256 75 mwemo ana musa mukaga mwemo 9 oba kasalaba 256 78 binankaga mwemo 228 eyo mukulu ono munnabyafaayo osobola omusibirira kyonna kijja mutuukako ngera embadde mbi mutuusaako.